Hello, Mikwano Jange Abalunji, my beautiful people, my beautiful viewers, our YouTube channel ya Feno Stella Namwatulira. Mugamba chi, yes, mbabuze ko, mugamba bana Stella baby, how are you? Where are you? Nga you're lost. Munange, embele liye Uganda, subira muna muna walio, mujimanyi, abatajimanyi, mujiulira. Ebintu sibirungi, coronavirus munji, atenga show ya Feno, ya Namwatulira, ya mwagale nyo. Bwetuba tujikola tu interacting n'abantu ab'enjawulo okitegeera oli oba tomumanyi we don't test them first okulaba oba balamu oba si balamu so ne tusalawo nti munango obulamu kintu kikulu nnyo kye kisooka era kye tulina okuba ntukulembeza so ensonga lwaki tubadde twafunamu awo ka short break ne ngamba kanzije mfise wakadde nzije mbabuuze kukuba mbadde mu sinika inbox Stella show ya fe what is going on kiki ekigenda mu maaso naye nga mujja mulaba ku ezo eziriyo enkadde tugenda kubanga mumasa wembera webe kakanyemu tugenda kubanga tutereza tuberenga tukomawo okuberanga tubawa service yo gemwali musingo kwagala naye nga kumwe aba private emirimu jaffe tuchajikolera ddala ejo oyinaye yakuba oyinaye kuyagala kusasule eyakuli azamanya sinikira message ku namba ya feyo gemumanya obulunje eita wawo 0702501011 send me a WhatsApp tuja kubanga emirimu tujikola aba private abatayagala tubirage kumpeo mwe tuchaba kolera kubanga abantu abo tuba tetu interacting nabo ngabano betukolagana nabo nga tubalaga kumpeo so nenga masao embera kasteka kana mtu gena kubanga tukomwa kubelanga tubalaga show ya feno naye nga lero besides that lero mbalete de chipia buli muntu ava wano nagende weru abagenze okubera nti akyuse embera nti atereza obulamu bubenga ate businga ko kuongeri jewali ngali wano ne munanga abantu abasinga mufunye disappointments okubera nti ate obulamu bwagenda okukyusa ate bigana nokomawo ngabo wagenda abasinga mbera ne contract za emyaka ebiri ejo ne jigwako nga munange toyina kyolagawo contract no renewing nga negenda myaka ena nena ne jigwako ngera toyina kyolagawo olw'ebintu eby'enjawulo abasinga obungi abantu bemuteresa ssente zammwe bazibalyako abalala no trustinga ne waba mama wo ne waba muganda wo so nensalawo ne ngamba abaana bano complaint eno bagindeetedde nnyo ngenda kubeera nga mbakolera ki okulaba nti oli ne kwaka contract nga katono ka myaka ebiri at least yakomawo ng'alina kaalagawo okitegeera at least yakomawo n'agamba yes mu myaka teri sintu kiwa ssanyu kugamba nti omwalabu ekintu kyanvumidde emyaka ebiri kiikino wano nkirabako abamu babakuba nobakuba musiiba njala naye n'okomawo n'ogamba yes enjala gye nsiibye omusana ogunjokyezza mu malungu g'abawalabu ekintu kyange kiikino wano n'otandikirawo okubeera nti ki nti otandika obulamu e Kampala awo nno we nagidde ne solution tugenda kubanga tutunda amataka nze kenyini nyini gwe mulaba wano tebirimu baani baani nze kenyini because emirundi egisinga oli agamba nagende buwalabu nkomeo teri kintu kiri valuable kusinga ttaka esawa ya lere Kampala okitega ne bw'obeera nga toyagala kuzimbawo at least gulawo ate ttaka likula bo abantu boguze miliyoni 10 olunaku lwaleero ne bw'obeera nga contract yo okyasobola okurenewinga you renew for the next 2 years I want to our one did waje bawa wa like nga weyonge denga wali milioni ya 2 katugeze obakale 18 okitegeera so ekintu kyogenda ogula kyongere atokubira nti kikuzalira sente lye ttaka kakati mikwano jange nze nazze okubera nti nkuyambako kuba nti otuukiriza ekirooto kyo kiri nti oli mitala wa nawo bango oli wano Uganda naye ng'onoonya abantu be weesiga okubeera nti ekisooka tuzimba bobeera nga waliwo abantu ng'oyedde ettaka olina naye ng'ogamba ani gwe ngenda trustinga agenda okunzimbira material bamubba ku zisites okwo bobeera eyo n'owereza buweereza bazimbi ssente muganda wange togenda kwasaamu awantu owagenda ensawo za seminti 5 oli ajja kuteekawo emu ennyumba ogibeeremu omwaka gumu musisi w'anaayita ennyumba ekkube okitegeera mukwano gwange so jangu tubeere nga tukuyambako tugenda kuba tutuukiriza ekirooto kyo tugenda kuba tukuguliza ettaka eriri legitimate
eri legitimate ebiwandiiko byonna buli kimu ku mmeeza kyapa ku mmeeza ky'olina okukola kiri kimu onsindikirayo w'oluganda lw'omugwe weesiga saagala ogamba nti nakusindikira baba wange n'omukwasa ebyapa yadduka n'ebyapa yagenda Nairobi ate tudde mu kunoonya baba wo bw'oba tolina gwe weesiga neesiga n'ebyapa byo nkugulize ettaka ekyapa nkikubira ekifaananyi kopi nti yiyo okindekere nkitereke oba olina banka yo oba olina looya wo tukimuwe but bino ebintu byokwesiga abantu b'enganda mikwano mubiviremu ddala tulabye abaana bangi muka ab'amaziga ne maama wo yennyininnyini nga yali akasente ko akakumenyekedde ebbanga muyige okusaasira ssente zammwe kuba muzikolera ddala muntu yo. So ky'olina okukola kiri kimu ngamba nti Stella njagala ploti 5 ku 10 10 ku 10 ku luguudo bweruti njagala ku Masaka Road, njagala ku Hoima Road, njagala ku Jinja Road, mu kitundu weshi, tujja kuba tugendayo, tubeere nti tukufunira ploti eyo. Okitegeera, ky'olina okukola kiri kimu sindikira omuntu ogwo weesiga oba mukwano gw'oba. Bino ebintu by'okunsindikira babbaaba mmwe. Baawo ogenda netumuwa ploti yo, netumuwa ekyapa kyo, ye n'agenda n'azimba ennyumba n'awasizaamu omukazi. Okitegeera muve ku bintu by'okuwa abasajja ebintu byammwe ekyo ekyapa asobola ogenda n'akikyusa bw'oba tolina muntu gwe weesiga gamba Stella nterekera ekyapa kyange wallahi nga ndayira ku mulamu wange ekyapa kyo jja kisanga okitegeera so bw'oba ng'oli eyo oli interested mu kufuna ettaka eriregitimate muve mu bintu nti baba genda ongulize wali simanya ssente zange naziteresanga gundi nga njagala ziwere nedda gwe ngamba ssente z'olina ongambe ne woyagala ettaka tujja kubanga tukufunirawo awantu awo nkukwase ebiwandiiko byonna eby'ettaka eryo mu bulambulukufu bwalyo bulungi nnyo mmanyago gw'ogende weeyagale nga bwe mukimanyi ngeera bw'ondaba wano ku lutambi luno nnina ebyuma byonna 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 gadgets ezigenda ku ttaka eryo ne tukwata omuntu oyo gw'onsindikidde oba maama wo oba muganda wo ne tumukwata bulungi ku vidiyo ng'asayininga nti ngulidde gundi ne gundi ettaka era ebiwandiiko byonna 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 nzembina si bino byakwegaana haa buli kimu nga tumulambuza ng'asasula ng'asayininga endagaano era buli kimu nga nkimukwasa nti ettaka lya gundi ali e Dubai liirino buli kimu vidiyo ezo ne tuzitereka ate nawe nembeera nga nkusindikirako kopi n'omanya nti Stella amazima ebintu yakola ki yabimuwa okitegeera so akatambi ako manka kuweereza ettaka ly'oba oyagadde ku luguudo lw'oba oyagadde mankubira ekifaananyi kyalyo nti liirino gwaŋŋamba njagala 5 okusinziira mu ssente mwogwa njagala 5 ku 5 njagala 10 ku 10 njagala eka tuyina n'amataka amanene kummwe abeetaaze okola faamu waliwo abantu nga akasente kakoze kawera ng'oyagadde okola ku faamu ng'oli interested mu by'obulimi ng'oyagadde okola faamu okitegeera aga amataka amanene nago weegali so mukwano muve mu bintu by'okuwa abantu ssente bye muteesiga ne gwe weesiga leero ssente ekyusa buli omu especially oli nga waluganda lwe ogenda mukola ki ogenda muteeka mu mugu watonya ki ogenda mukola so mutwesige ne ssente za mwezo nze mummanyidde ebbanga sisobola kubula na ssente zo zinetayo tuzirwanye nga ffenna all along so ennaku gye muyitamu ngimanyi tujja kubanga tutuka ku bwanguzi naawe okomewo ng'olina ekintu ky'olagawo teri kintu kikwasa nnaku kikwasa nsonyi kubeera nti be waleka e Kampala ate okomawo nga bakusinga bawoza kali nyanyo nyimbuka agenda katulabe jukira abantu abo bawoza katulabe wanadira katulabe wanadira beyita babbeyi naye n'okuma wano nga tolina kwolagawo nga ne be waleka wano gwe waleka walimu owino ng'atunda emivumba ogiwe oba obiwe mazima nga kusingira wala obwo budde obweyokyeza bwaki simply because ssente wazifunanga balabe babasasula bulungi ssente wazifunanga naye ng'oziweereza abantu ab'enjawulo nebabeera nga bazikulyako so mikwano mujje mutwesige ploti tuzirina ku buli luguudo gwe ngamba Stella njagala ku Masaka Road njagala ku essaawa ya leero Hoima Road yasinga okubaako ploti ennungi Hoima Road Wakiso Kakiri okitegeera naye nga n'ebitundu ebirala yonna tulinayo ploti so mikwano mutwesige tujja kubanga tukuwa ploti yo n'ebiwandiiko byo mbikwasa oyo omuntu gw'owulya gwe weesiga bw'oba tolina gwe weesiga na biwandiiko byo nja kubikuterekera paka w'onobera nga okomawo mikwano gyange so far ye ofa gye tuyina tujja kubanga embeera eyo tugibaterereza bulungi nnyo ennamba zaffe ziri awo 702
50 10 11. Mutuweleze WhatsApp ngame Stella nza kasente kange nao milioni zange 10 njagala plot njifunyewa mpozi ne chizibu ekirala ni challenge endala jembala byemba na mwagala nnyo ogula wano mukibuga wano ogula no mukibuga ekisoka plot wa mukibuga buba butono atenga babusera atano kwatano yo mukibuga bajja kigama milioni atano atano kwatano bajigame milioni atano Nenga atano kwa atano gina jikole. Olokuwa mwagala wano mchivuga mchivuga wano nedda. Ngenda basa ba mukirize ofulumeko. Bofulumako gena kwesa ngo ofunye plote nene. Atenga tebaji kusede nyo. Ngo gena kuzimba ke nyumba yo. Ofuneko na watono wolimina. Oba wakolia kubintu ebirala. Oshitegera. Nyo gena funa katano kwa atano banga baka kusede. Wolimumuvu yo wenye giriza. Ngenaye kenyine watu ngatoi na ominimbi. Kiriza tufulumeko wajoku kufuna chintu choge ndo kwenye umidirizamu. Oshitegera ensi ekula buli lunaku wakiso edda twamulabanga kyalo lusawa ya lero sawa ya lero mikwano jange so chenjo kubanga amba advising amsagalo ngame njagala wano wali baba ina sentezo namuno ne ku state square by the way batunda wobo ina bilioni yo bilioni ze ziwera oshitegera na ye funa wantu awagenda kujja value ya sente yo oshitegera ofunya wantu ogenda kulundirawo Ogena kuzimba we nyumba yo osimbewe bitoke byonga bibyo kugamba bere mbula mu boya gaza okusinga okuya mu muno plot we kibuga wenyigiriza ofune kabiri kwasa tu atenga baka kusedde ezo sente singozi kwata no yingira no fuluma koko mu kibuga osobola okufuna abantu awagazi so that is my advice for you today ekyara tuzimba obo ina plot yo tukuzimbire nyumba gwongamba gompa design yo oba wato ina design nenkueleza ku design ezenja ulo Netuberanga tukuzimbira ennyumba ey'ekiroto kyo. Okitegeera. Ekirala bwe ennyumba bingi binnyo bye tukola mu real estate. So just contact me ongambe na kino mu kitukolera njja kubanga nkubuulira bwe tugenda okuba nga tukitambuza ne mulekera okuweereza ssente zammwe. N'okoma amazima nga tolina ky'olagawo. Nkooye amaziga gammwe baana mmwe nkooye. Oyite nkooye amaziga ne bwa kankubira ekintu kimu. Ne wabeera nga toli interested mu kuzimba kati. But akataka kagule kabeerewo. Kagule kabereo gamenti at least contract yange ya soka. Nagula mwa butaka wange bubu no bubiri. Omwaka gumu nagula mwa kataka no gwe kubine gula mwa kataka. Oshitegera. Dayo renewing, renewing a contract. Bo renewing a contract yeyo. Ero jia kufuna yome. Hao sobo lo gamba stela katutandikuwa kuzimba. Njagala nyumba ya 4 bedrooms. Njagala mizigo jaba pangi. So oshitegera. Ebe natu jia kubanga tubikolera ko. Wawo banga tuyagala kuzimba wo. Kola ogula plot sendala nga biri bwokoma wo ngofuna zotunda kujukira ziba zikuze jiwagula ku milioni 15 jakudangeri milioni 2.5 oshitegera mukwano gwango recente ziba zikula ziba zizala tukulindiride mukwano gwaffe okubeera nti ojja otwegatteko tuberenga tukyusa embeera tuberenga tutuukiriza ekiroto kyo ekyokubeera nti wagende eyo okubeera nti opakasa obe ng'okoma wano ng'olina ky'olaga mulekerawo kaba amaziga wagundi yalidde ssente zange n'okomawo ng'oli ku zero ng'olinga bwe wagenda oitulabya mangi beyimbamu emiguwa olw'okuba nti embeera ate mbi nnyo n'okusinga bwe yagenda so jangu otwegatteko tuberenga tutuukiriza ekiroto kyo tuberenga naawe yes okomawo ngo nga buli omwagamba nti munnange ye muwala wa gundi nno gye yagenda kikyo ekizimbe okitegera mikwano gyange so tukulindiridde jangu obeere nga otereza obulamu wamu naffe.